Sikyaliwo obwongo bundi mmengo, mmanyi abalina obudde mukiraba. Naye siina nnyera byakwogera, ebisinga tubyogedde yogedde nnyo. Singa tubyogedde ebbanga lyonna, then ebirala Suuna bisinga abyogedde abiruŋŋamizza bulungi. Mu byonna kusaba bantu baffe, twagala tulabeku ku ndongo y'ebinyaanya abantu nga muzze emisana nga weemuli nga bya ddala. So endongo ya luno tugitaddemu ebirungo bingi, ng'oggyeko ekyokuba nti ba sponsors baffe tulina wano abaagalwa abalungi, tulina ebintu bingi bye tugenze tubateeramu byenjagala mujje mubirabe, ate nga bijja kunyuma nnyo nga budde bwaki nga bwa misana. So kakitegeeza nti gy'okoma okujja tuba twali tusazeewo nti nga bwe tubakubiriza okukola mu zino ennaku endala eza bulijjo, kola olunaku tuluweeyo ebeere public holiday, tujje ku olwo olunaku tukeere nga bw'okeera okuva ewuwo mu bikunta n'onaaba amaaso olinnya zidda Kyengera. So kye twagala okukolera naffe, olaba kano ka drive katutera okuba nga tugenda akasembayo, tugenda kugendayo ku makya, ffe tugenda kusiibirayo ddala. Tulina ebintu bingi nnyo bye muzze mutusaba era tugenda bibakolera. Tulinayo obudde bw'abavubuka baffe abo okwogeramukko nabo ng'abooluganda, era tulina n'abakugu be tugenda obbaleetera banyumyemukko nabo be babitusabye, ate ffe ne tubifacilitating obiteekamu akasente. Kati kijja kubeera kibi okubanga bye mutusabye nga twegaganudde ne tubireeta ate mmwe ne mutakola ki, mmwe ne mutajja mu budde obwo. So tugenda kubeera naye enteekateeka, tugenda kubeerayo n'emipiira, abaagala okulaba emipiira gye giri ku TV zijja kubeerayo. Then abanaayagala okuwangula sabula bingo, abanaayagala okuwangula sabula bingo nabo tugenda kubeerayo nga nga tusabula. Era byonna ebyo bya misana, tetugenda kusabula bingo kiro, tugenda kumusabula misana. Kitegeeza nti gweyagala okunyumirwa jangu as early as possible, tubeere nga tukwasaganyizaamu ensonga. Emipiira tugenda kugiraba nkibagambyeko. Then ebirabo bingi nnyo bye tugenda okuba nga tubagabira. Ebintu byonna amakampuni ge tulina wano gagenda kutuwa ebintu. Newmans batuwa ebyokulya, Chess flavored gin tunywe walagi, n'ekisooto omudala gugenda kubeerawo. Naye era nga bw'omanyi nti ebintu bino oluusi okweraliikirira ne security ebirala byonna, kati ng'ekisooto kino bijja kunyuma nnyo nga muzze misana n'ogendawo ku mudaala ne weebuuza abakugu tujja kuba nabo, nsootowaza ntya, ani gwe nsobola okusootowaliza, kigendererwa ki mu kusootowaza, biki ebiva mu kusootowaza, kiki ekiyinza okuddirira nga nsootowaza, byonna bisaana misana. Then tulina kampuni yaffe ya MTN, abo nga bwe nababagambyeko MTN, nabadde njogerako ne bakama baffe enteekateeka ya press conference eno, tebasobodde kutubeera nabo mutereevu, naye tugenda kuba nabo ku show. Era tulina campaign gye bagenda okutukwasa, gye batukwasa tugenda gitandikira Kyengera, ey'okuvuga essimu ya Kabode Super. Kabode Super eyo smartphone ya MTN abagimanyiko obulamu mwatandise obuwulira, olina ssente z'owaayo ne bagikuwa n'otandika. Kati tugenda kubeera nazo ez'okutunda ku kibanja mpola, then tugenda kubeera nazo n'ez'okubawa ku bwereere n'ebintu ebirala bingi nnyo, data byonna nga tugenda bibawera bwe. Naye ebyo njagala okubategeeza obudde obusinga bijja kuba bya misana, obudde bw'ekiro bugenda kuba bwa disiko. Twagala ku luno tukube ku ndongo ng'obudde bukyali, Suuna akube, oli akube, oli akube, bonna bakube, bonna bonna abaana ba Ronnie Simple bamutaka Sebwato bagenda kukuba nga balina obudde bwabwe nti kati saawe nali ali mu ginyanyagiza nti Ronnie Simple nti yeye ng'anyanyagiza nti kati ate ani oyo nti oyo nti ani agukutte nga bwe yakubawa. So bonna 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 tugenda kubeera nabo abaana bonna ba MC Bukutu, MC Maswanku, bano ba Boni Banga representing bonna. So olunaku olwo lwaffe ffenna lwakwetala, so tubeeyanza nnyo. Empaka z'aba DJs nazo zigenda kubeerayo, kyokka era nazo twagalira zitandike ng'obudde bukyali, tugende obutandikira okuzibiranga ebyo bikoze eki, kuba byo bitera okulya obudde bulijjo. Naye era tonenya ndya gye biryamu budde, ebiseera ebisinga kitera kuva ku bantu baffe mmwe abajja nga buyise. So kwolwo olunaku ebere public holiday, mujje twetale tubikole byonna ng'obudde bukyali, wali ekiro tukube endongo. Si weewaawo? Era mulina erira kye mwagala mugende eka. Ebibuuzo nyabo abaagalwa abako n'ab'emikwano abakuŋŋaanidde wano mu kitambiro kyaffe eky'ebinyaanyanyaanya olunaku olwaleero, tusanyuse nnyo, tusanyukidde ddala nga brand ambassador wa Mogo Boda Logbook Road. Era nsookera ddala okubeera nga Mbategeeza nti ku lunaku olwo kigenda kubeera kijjobi ddala. Owa bodaboda engeri y'ogenda okujjamu egenda kuba ndala, n'amaddayo gagenda kukyukamu naddala mu ndabikayo. Ale kyensinga okwagala kuba boda olumu wali reflector ajambalirawo n'omulaba n'otunuulira audience yonna nga yonna etunula lumoggo. N'olw'ensonga eyo kyekyo ddala. Era n'ababodaboda abali eyo n'abatali, naye ng'olina pikipiki yo muganda wange ne kaadi yaayo, kyokka nga weetaagayo akasente ak'obwangu, yanguwa mangu okafune. Teweekanga mbu ate piki ogenda gireka ate ng'ogirekera ani? Wali tewali kkuumiro lya piki, ogenda ne piki yo, kaadi yo gwe musingo gwo, ng'enteekateeka zitambulira ddala bulungi nnyo. Sente okuva ku 1.5 miliyoni paka ku 2.5 miliyoni ozifuna mu ssaawa 24, ng'ogenda weetala obulamu nga butambulira ddala bulungi nnyo. Obwo bubaka mbutadde ebbali. Neebaza abavujjirizi baffe mwenna abatatulekereranga, mikwano gyaffe, tweyanzizza nnyo, tweyanzeege, mwebale obutatulekereranga. Twasanganga obuzibu ku mulundi guli ng'okunnyonnyola omuntu nti muteeremu amaanyi, sewe ewaffe gye tubeera wabaayo abantu ng'oli akunnyonnyola mukola ki, bigira bitya, bibeera bitya, kati lwemutuukawo ne mukola mutya, nti abantu bayingira nga bazze kulaba ki, nonyonyola. Naye kati osituka n'ogenda n'otuula ku ofiisi y'omuntu n'omugamba bebafe ab'endongo y'ebinyaanya, tatawana kubuuza okulaba nga obuseefu n'abala ssente nga tamala noga nga nkooye yakuva wano. Naye nga mu byonna kumala kutukkiririzaamu, mikwano gyaffe, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Aba E-Sound tusanyusa obubalaba. Tulina gye twabadde ne bakendeeza endongo, tulina gye twabadde ne bagigumira ne bakendeeza endongo, nga tugenze ku siteegi yaabwe nga babadde bamanyi nti nna bagenda tutunulya butunulizi Obuganda ne bukuba enduulu okukira bonna ababadde bazzeewo, ne bagamba tukoze tutya, katukendeeze. Mwe mukola mutya ebyammwe? Nammwe babatabbira ne mukendeeza? Engalo. Nammwe oli avayo n'abakuba ekikopo, kendeeza, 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 ne mukendeeza, oba mmwe sound yammwe eri standard? Owa E-Sound, yogera, Buganda bukuwulira. Mwe sound yammwe kiri kitya? Sound tukendeeza. Batukotogera ne basala endongo. Okusala endongo kwekendeeza, omuntu akendeeza vibe ekyankalana. Tuwanika buwanisi. Muwanika buwanisi. Tulega mixer. Obadde omukazi. Kale nno n'olwobugambo obwo Tulega, tulega. Bebaziza nnyo ba E-Sound, bagambye nti bo baleega bulenzi mu ndongo y'ebinyaanya. Gyemwalabye tucomplaininga eyo gye twabadde byo tebibaayo. Wekenneenya sound ze tuleeta ne tumanya nti zezo ezimalirayo ddala. Tumanyira ddala entegeera y'abakama baabyo ko n'ababikolako. Ha, ngenze nnyo. Tusooka okunoonyereza okubyeza mu lubuto. Tusookera ddala okunoonyereza ku ntegeera y'abannannyini ebyuma mpaka ku babikolako, ne tulyoka tuleeta ebyuma. Tewali kuddaawo mbu ate kati kendeeza, kubeera ng'onyolereza equalizer oli wabitadde wabeera weewo. N'olw'ensonga eyo mujje ng'okimanyi nti ogenda gabanira ddala service esingirayo ddala okubeera ey'amaanyi. Endongo esindogomera ddala, bwali tewali byakweriranya bass, oliraana oliraanawo ki bass si muliraanwawo, era ojja kuvaawo dda ebbali ogambe nti a nedda, nedda, nedda. N'olw'ensonga eyo ekirungi ebyokunywa ebiri nze bulijjo nywa kano akabisi ako, ngenda mu supermarket nenkanoonyayo nga bulijjo simanyi nti ate bakama baffe bakakolera ddala. Kaffe. Bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala, akantu katambula. Olw'ensonga eyo jangu ngomanyi togenda kukuba endongo nga singa ekuyitirirako akabisi weekali. Ate nno bwetunaba nga ekiwedde ate n'akokunywa kaffe kano bekati bwekali, singa bass amala okuyitamu kano kakuzaayo n'olaba nga Obuganda buladde. Akakaja ku bass. Oyako n'olaba nga omutanda mwali ateredde, kyekyo ddala. N'olwensonga eyo tweyanza ne tweyanzeege. Kati abaana ab'obuwala mwate mwandibadde mutandika kati. Mwalibadde mutandika kati ekisooto. Aha. Luli olunaku lugenda okutuuka wali N'aba n'akitabaaliramu. N'aba n'atabaalira mu kisooto. Abanga bakoze ki? Nga bali bulala. Ennaku ssatu ezisigaddeyo tandikirawo kati. Ate nga ebibala by'ofuna biba bya lubeerera. Naye gy'oba wali osigala nga bwe kikulese. Weewaawo ddala. Abatabaazi bonna bagenda okujja. So nga ate n'abatabaazi nabo bennyini babagaye nti balina musitula ndoddo waabwe. Wabula simanyi magezi g'osalidde oli asangiddwa ng'oledde endoddo ye yasitula. Oba ogyongera ludda wa? Oba ogyongera wa? Akuumirayo nkuumi. Kale nno byebyo naye nga mikwano gyaffe tubasaba mukeereko tutera okusanga obuzibu mugenda ne mugamba nti olumu mutandika obudde bugenzeeko tulumwa nnyo okutandika disco nga tolengera wakyaliwo layini wali esimbye ogamba kati bali bo njagala tutandike endongo akayimba akasooka nga mwena mwena weemuli kati akeddeko akola ki akira mikwano gyaffe mujje nga obudde bukyali lunaku lwa mukaaga abaana ba boda munyuke nga bukyali boda boda zammwe tugenda okuzikuumira tewaliiwo wewali bulungi nnyo security yeeyo nga bwe mwalaba ebyali ku makutano nga bwe mwalaba ebyali ku jogizi nga bwe mwalaba ebibizze bibaawo ku summit era bwe bigenda okusigala nga biba bodayo tetwagala kuwulira mbeera yonna mbu ate boda yange bagikuddeko akataala tebigenda kusobola kubaawo ebyo kubanga security gulugulu emikwano gyaffe aba Uber bakola nawo omulimu gwabwe bulungi nnyo bano abasajja kyova olaba tubeesibako buli kaseera bakkakkamu kye bali mu ndabika yaabwe n'emitima gyabwe kirala okuteekawo amaanyi agasukiridde naawe omala kufuuka kiwagi nabo ne balyoka bakola ki bagateekawo n'olw'ensonga eyo tubalina era ensonga ajja kubeera abazikwasaganya bulungi nnyo mikwano gyange tetugenda kwogera nnyo ebigambo ebisinga tuludde nga tujja tukola ki tubyogera tubalinze wiikendi eno ku lw'omukaaga twetale bwetazi mujje tukube endongo abaana beka mujje tukube endongo tuvaawo ku makya nga akasana kasebe kataaka ffe situsiibula disco okitegeera n'olw'ensonga eyo tubalinze mikwano gyaffe mwenna tusinkane ku summit. Tugenda mu church.